Twalinga bato nga tuzanye emizannyo gye kitedda, twakeeranga kunoonya byakulya ng'empirivuma, twasanganga zengedde ne tuyombagananga n'ebinyonyi nti jjojjollo jjojjollo jjojjollo. Empirivuma nga ziwooma nnyo bannange. Kayimba empirivuma zo ziwooma. Kayimba ako nno kayimbibwa musajja bamuyita Alex Mukulu. Alex Mukulu agundiridde nno mu industry. Industry agigulidde yakatemba eyo okusinga. Yakatemba era yali composer muwandiisi wa mizannyo. Mizannyo ana kayimba kakanyumira kamu akasinga okunyumira mu buyimba bwe. Nze era sibadde simanyi talina ennyimba endala. Nze akayimba ke kemmanyi akasinga okumpoomera kagamba nti abennamutamba waliwo abatwavuwaza bo ne beegaggawaza nga ffe tweyagula kati nno ogutuleese gwaba twavuwaza. Mwoyo wa kitaffe Katonda ali ku ffe olwaleero okubuulira amawulire amalungi eri abaavuwala n'abayaavuwadde n'ababaavuwaza. Kati nno ate ennyimba ze ayina ennyimba ezo ezijjayo obulungi ebintu mu simplicity y'ekintu mu bwangu bw'ekitalo akyanguya kigonza. Waliwo akayimba ke bayita singa mutako we Butambala yabeeranga Butambala nekkango we Bulemeezi abeereyo afugireyo abalemeezi zinekenene zibeerenga mu nsaalu amatooke mu nsuku zaako zimente awamu n'embuzi zibeerenga mu bisibo byazo. Kweganga akunnyonnyola essebo obwo butekinico tune zibeerangawo ezo nazo wano era yefe abalasanga ey'ababiri weewaawo bannange tubaaniriza essebo ze munnabusiro saava bosa musisi munyine munywanyi Solomon Kaweesa muli mutya omukindikizi w'olwayo. Banaye abantu tusoose tuyimbe empirivuma. Engeri gyekindi omulamwa gwa leero twagadde twogereko ku bibala. Ebibala ebyo bye tuyita wild fruits. Weebale nnyo ebyo bye twogeddeko leero. Esembere eno tubeetegereze bulungi. Awo omuntu naba bulungi. Wild fruits. Wild fruits. Ebibala ebyomusiko wild. Walya kubiriwa. Nze bye nalyako empirivuma zennyini zo tuyimbyeko mu kayimba. Empirivuma zo zawoomanga muyomba na binyonyi. mulya birya. Ate waliwo empirivuma ezo nkitegedde nno omukulu nti ziwonya pressure. Ate munefe twalyanga buli ndoza kyova olaba abantu abakulira mu mulembe ogwo pressure bikibi tebitera batawa. Kubanga olaba nti n'endya gye twaziryangamu munoga bunozi ne muli naye besanji zino bazinoga ne bazikaza naye esigala ekola. Waliwo ensiike waliwo etali nsiike binyaawo bwe bityo. Enganga nga ziwoomerwa empirivuma. Enganga ze zisinga okuzaagala era tezivaako kati omuntu agamba empirivuma bye biki ziva ku muti oguyitibwa omukindukindu. Omuti ogwo nno mukulu nnyo mu buwangwa obwa Buganda kubanga gwe guvaako erinnya Lukoma Nantawetwa eryakabaka waffe. Ye Lukoma Nantawetwa. Essebo enkoma ezo olina kyozimanyiko. Enkoma ezo mbamanyi abantu bazizimbisanga nnyo buyonje. Weebale nnyo baziteeka ku mugwanya. Essebo era Olukoma luwangaala nnyo. Omanyi ffe kitaffe yatyo zikozesa kati bwe lugiraawo omuntu najja naserengetayo misinde nakola ebiri modern okukakana nga tafuuse kizirimu erinnya likyuka afuuka kiziringu aba mukazi omusajja era oli bwava erinagala bekiziringu kino mbanga gasimanya wagwako munankani. Bana twalinanga enkenene nga zaali ziwooma. Enkenene ezo bazita mu Luzungu enkenene
wild berries. Yes. Wabye. Yabyo. Kazungu tokamanyi. Watuletedde bu technical tune. Technical tune tumala okubukuba neno gangwa akazungu. Tumukabiswa. Ngatolete nkuluku. Tekisoboka. Walingawo ensali. Amatugunda newe twayingirira essomero nga tugayimba. Nga mugayimba. Nako mugayina kakayimba. Mba mugenda mu kirasi eddako mweyimbako piwano mujje tugende kati nga bannamwe baddamu ffe tukyalyako amatugunda gakaladda bannaye obuyimba obwo abaana babuyimba ffe tukyalyako amatugunda gakaladda solo jangu tugende sijja kugenda nawe lya matugunda go sebo kale yo nayo technical tune nayo bagifunye mugifunye mwana watu ate waberanga okabye bayita nantoke afanana nantoke ono yakulira kukati katonotono sikagumu abeera nnyo okumpi n'amazzi era munda alimu obusigosigo bungi nantoke mutegedde nantoke mbutajjanjabe mutima woobwe webale nnyo alaba ku bino bya pulesi ebyomutima olya buli mutima nga gakuba mulamu mutegedde awoomereramuko okuwoomerera kwe kuli awo si kwe kwamanyire naye nga kukugubira waliwo obubala bwabanga buddugavu tuyita obukwanso mwe mwali mbuyitanga bukwanso twalinanga erinnya mulinayo eggomba lyemwayo sirijjukira nga bukulira ku katiki waba akatiki bayita akasekera kati ninga buddugavu bubeera kulinga obunyonyi nabo bubulya nabo bubuwoomerwa ffe twalina erinnya eggomba nebanewe eggomba omuntu owo twabuyitanga ati otuyamba naffe twerabira ebibala ebirala waliwo ekibala kyebayita enkata naye enkata tize saagirya naye nawulira nnyo emikwano nga giginyumya yawoomanga yabawoomeranga kati wawo ekala tefaananako mbuno nga bulaba ensaagi erimu olusaalisaali eriko oluviiriviiri luno kati waliwo ekinyanya wabula ekinyanya olyako ku kinyanya abantu kati bamanyi kino kyetulyapo pakatapa byaliwo ewaka era twabiryanga tetumanyi kyandongo ekinyanya ekyasuuna beni nembazira kono naye ekinyanya kyalinganga nkugereze ng'ekitulatula naye ng'ate tekinene ekiwanvu kitula ekyo saakirya nnyo naye nga abantu bakiboomerwa oluwoomerwakyampoomera nnyo olya ku matungulu amatungulu mubitogotoge ngokuwomerwa otambula ku bitundu kwe twajja mu Kampala wano nga kwegali kankubulira wano mu Kampala batunda ettungulu toliraba kati ogawana abaana kati nobaga eryo ttungulu nga talimanyi mu luzungu bayita forest onion muluzungu ta forest onion ng'osomye nnyo yinza n'okulikuwa mu lubotani mpita walugoye rusibwamu Erythrina tomentosa awo abalimbye bamuyitani Erythrina tomentosa olina engeri gy'okwogera osoobaawo eyo si technical tune eyo ngiganyi naye kale eyo scientific name botanical name yibweki bagabanga botanical name generic simanya genetic name waliwo neddala yenvita naye mama ligenda kuva mu mutwe sasalala biki sasalala bolinvita oba ano nange ngezaako boma waliyo ki ekirala mu ttale enyonza walyanga enyonza ziwooma naye ogenderera zito zirya nnyo
towazirya ndabe tiziziri nga ffe twaziryanga naye nekakutanga n'oli ezitayengedde emimwa obulo zibula okugatta emimwa gino ati amasanda gaba mangi gekuŋŋanya negakwata ekintu nali sagala bikwatira ddala nno kyekirala kyetutannayogeraku mubibala ebyobukutale byemujjukira ng'oteekayo bannange bibala bingi nnyo wali okupozi amatungulu twagabaganye nobawanira ennyaawo twaliza muli naye simanye neffeni naye kibala kyakutale n'amapeera amapeera batandika n'abantu okugalimirira ewaka byonna negere nde bazisembereza ddala n'amatungulu ng'obasanga abagagga nno ng'ate ye agayinanga bimuli tamanyi nakumanya nti bagalya abeera nago naye nga bimuli byewaka. Those are my flowers. Please water them. Can you imagine? Can you imagine? Ababeera abo manyako go twagalyanga natulinamu nege tuyita agannansayi agannamata kasi twalinamu bagitanga nalongo nga ddene vaawo ffe nga tuyita nalongo ogwo si muzabibu agwo muzabibu guli yate bannayo yogedde ate ku muzabibu muzabibu byonna biya inume n'emigongo omwo naye emizabibu egyaleero manyi kyebategeeza mpulira kayimba nti guno omuzabibu taata ye yagulima nkikugambe naye nga bagunywera ku kyayi emizabibu mwaginyweranga ku kyayi n'omuzabibu gunywekeka ku kyayi kinewunya muzabibu kyogo muguteeke mu comment section twagala naffe tugutegeereko mama yagulima taata ebibala ebirala omuyembe gwaku ttale muyembe jambula obadda tunoonya ebyokutale jambula ensaliko zitwazimaze jambula era jambula baali bajja kunzita busi twayinanga jambula bwe twagendangako naye we balaba tumulya nnyo omusajja n'atandika ne bamuliisaakaawo kye tuyite olugero zino legends nti awo abaana bajjanga oli n'awanukayo n'agwa n'asoosaayo nsingo n'eyingiramu ng'omuti tugutya naye nga bw'omanyi abaana ani yanyumyanga olugero bannannyini jambula ng'ali kukuba afatulo nga baali bagizi kati naye abaana nga bw'otumanyi netugamba lumu nedde tugera kulinnya jambula onoolaba bwateŋŋeenya yenna omuti n'agugira bwati netulinnya netulyako akasooka tulabe oba tunaagwa netulyayako okubiri netulya era bagenda okuddamu okwekkanya omuti tugumalako wiiki tenaggira kanange ate yeffe w'omubibira kyenzijukira twavuganyanga nankima enkima zaali zoomerwa feno zimanya omusala enkima yali ekukubyeko ensigo zatukasukirako obutanga kyo nkijjukira enkima nga yakubye akatanga bino mumaze ozikuba amayinja mbumudduka odduka oti nekateeba ku nkoona wano n'otalantuka oti ne budde erino ne bukuba obukule obuzimanyi omanyi kirabika ebiseera ebyo kyetuyita wildlife n'abantu twayinanga akakwate enkima ziri zaatwawulanga ku bakadde baffe nga zimanyi kati abo bazze tugenda kuzannya era nga nazo tezidduka ne tutandika okwekasukiraawo ebintu enkima twalya ebintu ku ttale twagasanganga nnyo mu bibira bogoya oyo nebundiizi gundi waziryako empafu wabula oyogedde empafu zabeeranga nazo mu bibira eyo abantu bajje batandika okuzisimbanga n'ewaka naye nga mu bibira ewaka empafu ng'omuti guba
manyi bakizamiranga nnyo mu bibira gumanyi n'okuwaatula omutwe ogwo kati oba ogukola otya ewaka okw'omusana gwo guwaatula kati kyembimanyiiko ku kyalo ng'osangako emiwafu 2 3 egitera kubeera mingi naye nakizuula nti ekyaleetanga obuzibu obwo emiti gino girwawo okukula omuwafu gutwalira ddala ebbanga eddene nno okimanyi nti omuwafu okugulyako empafu muyinza okugulindira emyaka 2 ku 15 weebale gulwawo gubeeraawo ogusimba kati n'ogusimba kati yinza okugaa nti awulamidde baana nti abaana balirya oba abazzukulu kuba n'abaana baba bakuzinga ekibaliisa empafu tebakira batayimba kayimba kali abasoga ke bagamba muyende entemere balinkabanga bwe ndifa abaana baliryanga baliryanga manyi balidaaga anti bw'ogamba okutema emboli mu kapanka kapanka kitoogo kiri eyo nti kati nze nja kulima lumonde mungi bwendifa abaana baliryanga oyo kati ate awo kirungi n'omwafu mu gusimbe bulijjo oyimba lusoga nga tolumanyi kati balinayo n'olugero naye luli mu kayimba nakawulira kyova omusoga akoba alina enkuna ali ebiyiire enku olina kano kogaseeko yalina enkuna yebiyiire tubajukiza Pride Bank basebo ne banyabo Pride Bank yes gendayo ogulawo akawunti terekayo sente no nayo looni ebintu bikutambulira bulungi nfuna looni ate tulinayo akawunti ey'enjawulo gye bayita save for a target bw'oba oyagala kugula ttaka gwe ng'ojja oggulawo eyo buli kase eyo tebagitemako sente n'ekikumi n'ekimu kati ate bw'oteekayo sente ate omwezi bwe guggwako nga babala bakuwa amagoba ku sente ezo tebaakutema eyo in fact ndoze for me that's the best account gyoyinza okuggulawo ogwo ogudde mu bintu ensimbi zo nga bw'ozitaddeyo bwe zibeerayo ate nga zikolera amagoba so please open that account guys ejja kuba ebakolera nnyo ekirala muwulirize nnyo program Buganda gye twasubwa Dembe FM buli lwakuna sawa zibeera 2 mpaka 3 Sunday sawa 12 mpaka 1 tubeerawo nga tubawa bu technical tune teri kuzanya teri kuzikiza weewaawo kati ndowooza tubaleke alhamdulillah abajja kugamba banna pozi muli mu kisiibo empagi tunyinayaganye kitunulako n'obulo okunanula akalimi k'essaawa wewe kituuka nga tutagala butagazi ganda wange bannaye mpagi yentuusa wano omwana walulingayo nkaana biginanga nabo mikebe tetumanyire mupiika kwebwabo bwezigolo